Dennis Maiga akade kavuzira mu program bagita Evening Rush mugamba mutabire nyo kwera mutuliriza anyala kwera nga mbategeza nti olunaku olwaleero mwe abagala okwera muswa mu K3 nagamba lake numbers zibira 3 zokazoka zogenda maso no kubera nga olonda kozi wakati wa 0 ne mwenda wangule amaja atenga gwe ali ku line ya Airtel ateka mu star M85 star 5 star 3 star M hash alona kwa namba mukaga then sako stekio atikwa ali ku MTN erista M mukaga 5 star nya star mukaga star nya hash alona kwa namba mukaga kuli konti K3 atandika okubera nga osako stekio akati olunako olwaleero ngenda kubera nga mbabirako mwe abagala okubera muangula sente olunako wali mu K3 alake numbers zibira 3 zoka ngenda kubera nga nkwake lake numbers ngenda kubera nga nkwako ezo 2 zoka kweze namba 3 owangule sente ojja kubera nga yongera ke yemu obenga owangula amaja ngenda kuwa 3 nkwadde ne mwenda kati yongera ko enamba endala emu owangule sente wali mu K3 anze Dennis Maiga wali mvuvuzira mu program bagita Evening Rush. Okay, wali ebweru gwanga erya Uganda transfers wali mu Bulaya era kati twatuse amatimu nimukura nga cyusa abazanyi abitimu yala kubera nga ebako omuzanyi gwegenda maso no kubera nga esigninga era bibengendo okubera nga nkwako transfer ezimu kwezo ezigenda maso no kwera zitambula wali mu Bulaya antandikide mutimu yana fene manyiddwa nga eya Crystal Palace babade bagenda kubera baselinga abade mutenisi batimu yana fya Wolves manyiddwa nono Espirito Santo babade balina okubera bamusigninga nata wenzigide ku mpeo nga intese kinyate zikyayimiridde mu kubanga babade balina ko batuse nga bagamba nti bagenda nga baselinga gayo namanyiddwa nga Nuno Espirito Santo agene maso no kubera nga abegatako ajika nti Wolves ajagenze maso no kubera nga mala emyaka ena nga agenda maso no kubera nga abatendeka yagenze maso no kubera nga achita era nga timu ya Wolves bamaze dokuna bafuna omutenesi omupya abade mu timu ya Benfica oli guy amanyiddwa nga Bruno Lage yagenda okubera nga ateneka timu ya banafenya ya Wolves okutandika ne season eja kati Nuno Espirito Santo amawulire gagamba nti atayinza okugenda mu timu ya banafenya ya Everton wanagenda maso no kubera nga bigire bya Carlo Ancelotti bikanti Carlo Ancelotti ate yagenze ku timu ya Real Madrid wali mu gwanga ila Spain wenvao kao mu timu ya Manchester United amawulire agaliyo bagala okubera nga bongera contract empya gayo namanyiddwa nga Paul Pogba bagala okubera nga bongera contract empya kubanga bagenze maso nokubera nga bakizuula and singa banalina nazanya season eja contract ye eja kubera nga egwako ate nga abenga atambulira mu kubwerere kati bagamba nti amaclubs manyi getaga gayo namanyiddwa nga Paul Pogba ku myaka gya 28 ej'obukulu bandagadde okubera nga bamongera contract empya ensava agende maso nokubera nga agisigninga timu ya Real Madrid wali mu gwanga era Spain emwetaaga timu ya Juventus bagala kubera nga bamuzaayo ne timu ya Barcelona bagamba nti bamwetaaga ne timu ya PSG bagamba nti betaaga gayo namanyiddwa nga Paul Pogba ogenda maso nokubera nga abegatako kati bo bagamba abamanyi bagamba nti bandagadde okubera nga bamongera contract empya asigale nga kyaba kubira akapiira wali ku timu y'abanafe manyiddwa nga eya Manchester United wali mu gwanga erya Bungereza agogwe mawulire agaliyo esides eyo Pogba na signinga oba ta signinge agent we amanyiddwa nga Mino Raiola yavude n'ategeeza n'agamba nti Pogba tajja kubera muzinyi wa timu y'abanafe ya Man U nga 2022 agenze maso n'okubera nga akomekerezebwa ajja kubeera nga atambula nga contract ye agenze maso n'okubera nga eggwako atambule mu kubwerere katulinze twaye Pogba oba n'asenga contract empya ku timu ya Manchester United oba ta signinge aninga amanyi bagamba nti baagala kubeera nga bamugera contract empya ku timu ya Manchester United. Mu klabu y'abanafe ya Atletico Madrid wali mu gwanga erya Spain bali ogayo amanyiddwa nga Sonny Guez bagenda kubera nga bamukwata bamuteke mu timu ya Manchester City ate bajja ogayo amanyiddwa nga Bernardo Silva bona balina emyaka gy'obukugire 26 Bernardo Silva ku timu ya Man City season eno ate goals 2 zokka zagenze maso n'okubera nga abatebera ne Sonny Guez ku timu y'abanafe eri emanyiddwa nga Atletico Madrid ate goals zibadde 2 kakati Diego Simeone wa Atletico Madrid agamba anti agenda kubeera nga ayogerako ne mukulu munne ku timu y'abanafe ya Man City amanyiddwa nga Pep Guardiola balabe abasobola okubeera nga bakola swap deal eno tulabe ani ayinza okubeera nga akutuka ayinza okubeera nga agenda mu tiimu ki ku Sonny Guez oba gayo amanyiddwa nga Bernardo Silva transfer naye ekyali awo ekyali mu bbanga
mu ttiimu ya Liverpool bagenda kwata obukadde bugenda kubeera biri mu butale mu emitwalo 8 babutwale mu ttiimu ya Roma bagala okubeera nga bajja kapiteni wa ttiimu ya Roma enzaalwa ez'e Italy amanyiddwa nga Lorenzo Pellegrini bagamba nti bagala kubeera nga bamuleta mu ttiimu ya Liverpool agende maaso n'okubeera nga bakubira akapiira bagala kubeera nga bamuza mu bigere bya Gayo oli amanyiddwa nga Gino Wijnaldum ow'emyaka 30 agenze maaso n'okubeera nga atambuddemu Gino Wijnaldum yabadde agenze mu ttiimu ya Barcelona kumbi ng'alinga amaze okubeera nga ateeseganya nabo buli kimu nga kumbi kiringa ekiwedde n'atamulega amazidde okubeera nga afulumye nga gagamba nti ttiimu ya PSG ate yegenda okubeera nga emusayininga ttiimu ya PSG yalinze omusala ono gwagenda okubeera nga afuna mu ttiimu ya Barcelona PSG nekubisaamu emirundi ebiri gyokka then Gino Wijnaldum agenda kubeera nga yagenda ku ttiimu ya PSG wali mu ggwanga era Bufaransa gyagenda okubeera nga akubira akapiira k'esizoni ejja ono Guy amanyiddwa nga Gino Wijnaldum gyagenda okubeera nga aguzanyira abadde mu ttiimu ya Liverpool so Barcelona bagikubye busu kati Barcelona bagamba nti bagenda kubeera nga bagenda mu ttiimu ya Lyon bagenda kubeera nga bajja Guy amanyiddwa nga Memphis Depay agende maaso n'okubeera nga abeegattako season ejja yeegatte ku Guy oli amanyiddwa nga Kane Aguero ne Messi bamwongere contract empya ate nga Griezmann naye akyaliwo then bakuba abantu batwale ekikopo kya La Liga wali mu ggwanga era Spain wenvaawo kaawo ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga ya Aston Villa bali mu kubeera nga beenyweza ajika nti bamaze okubeera nga batwala Guy amanyiddwa nga Buendia agenda kubeera nga abigattako nga bavudde ku gy'amawanga enzaalwa ez'e Argentina kati bagenda kubeera nga bagenda mu ggwanga erya Norway bagala okubeera nga bajja Guy amanyiddwa nga Joshua King abadde ku ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga ya Everton gyabadde agenda maaso n'okubeera nga akubira akapiira ku myaka gye 29 egy'obukulu abadde ku ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga ya Everton naye nga amawulire gagamba nti Everton bagenda kubeera nga bamuta abeere nga atambulamu kati ttiimu ya Aston Villa y'emu ku ezo ezivudde nga zigamba nti zimwetaaga Joshua King ono empiira 11 egisembyeyo okubeera nga azannya wali mu Premier League atasobodde okubeera nga atibamya de golo n'emu era aba Everton bagambye nti gwe tutugenda kubeera nga tukuta obeere nga otambulamu ove mu ttiimu y'abanaffe ya Everton ate nga ne ttiimu ya Norwich emwetaaga ne ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga Celtic naye emwetaaga Guy ono amanyiddwa nga Joshua King amuli gagamba nti agenda kubeera nga atambulamu agende mu ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga ya Aston Villa balagezeko okubeera nga batwala ekikopo kiri kya Bungereza oba oli awo season ejja ttiimu ya Aston Villa wali mu ttiimu ya Arsenal amawulire agali ku ttiimu ya Arsenal bagambye nti buli ayagala Guy ono amanyiddwa nga Hector Bellerin alina okubeera nga aleeta obukadde 20 singa Hector Bellerin wanagadde okubeera nga akwegattako ttiimu ya Atletico Madrid ekulembedemu abo abamwetaaga ku myaka gye 26 egy'obukulu Atletico Madrid bagamba nti bagenda kubeera nga bamutwala adde mu kifo kya Kieran Trippier ow'emyaka 30 eyagambye nti agenda kubeera nga atambulamu era nga Kieran Trippier amawulire agavayo gagamba nti agenda kubeera nga yegatta ku ttiimu ya Manchester United wali mu ggwanga erya Bungereza agende maaso n'okubeera nga bakubira ka namba 2 ku ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga eya Manchester United aba Arsenal bagamba nti Hector Bellerin bagenda kubeera nga bamutunda obukadde 20 bokka oyo amwetaaga azayina okubeera nga asasula Bellerin agamba nti agala kubeera nga akuba mu ttiimu ekuba Champions League wakiri ekuba ekikopo ekya Europa babatagala kubeera nga akubira ttiimu y'abanaffe ya Arsenal season ejja olw'ensonga nti bagenda kubeera nga bazinga ekikopo kiri ekya Bulaaya Arsenal bamisine ku kikopo ekya Bulaaya oluvannyuma lw'okubeera nga bambadde ekifo kyabadde kya 8 era bagenda kubeera bamisinga ekikopo ekya Bulaaya mu myaka 25 omulundi gwabwe ogusoose okubeera nga bamisinga ekikopo ekyo wabula nga ttiimu ya Atletico Madrid sika yeetaaga Hector Bellerin ne ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga ya Real Betis nayo emwetaaga abagamba nti jangu otukubire akapiira ate nga tujjukira nti ttiimu ya Real Betis egenda kubeera nga ezinga ekikopo kiri ekya Europa League season ejja wali mu Bulaaya wenvaawo kaawo ttiimu y'abanaffe ya Juventus bagamba nti baagala nabo Hector Bellerin okubeera nga bamutwala ate Juventus bagambye ttiimu ya Arsenal singa munamutwadde Hector Bellerin tugenda kubeera nga tubaddiza Aaron Ramsey aweza emyaka egy'obukulu giri 30 amuli gagamba nti ayinza okubeera nga abeera mu swap deal najja mu ttiimu ya Arsenal ate Hector Bellerin nagenda mu ttiimu y'abanaffe emanyiddwa nga Juventus wali mu ggwanga erya Spain kinaggwa kitya nze naawe katuneta oba deal nagenda maaso n'okubeera nga ekutuka oba Aaron Ramsey anakoma mu ggwanga erya Bungereza wali ku ttiimu y'abanaffe ya Arsenal oba anaakomawo oba taakomewo nze Dennis Mayiga Evening Rush ekyagenda maaso era mbeere bulungi mweraba Sponsored by